Allah munene mutendereza wakitiwa Allah subhanahu wa ta'ala tulese okubera nga tuggalawo ibada yokusiba n'omulimu gwe yatulagira okubanga tugazaawo nako okusiba. Allah munene wabuyinza olw'ebyengera bye akeddo tuwe enkuba mu kaseera buli muwatiridde tunaasala tutya. Allah n'atunula mu baddu be abaagala omusinza ku lunaku luno n'akitukendeereza ne tujja ne tusinza. Tusaba Allah byombi atuteremu omukisa. Abooluganda twebaza nnyo Allah otugondeza okusiiba. Twasiibye omwezi gwa Ramadan ne tuyimirira mu gwo ne tumusinza Allah ow'ekitiibwa. Olw'ebyengera bye ebingi ebitabalika tuli balamu alhamdulillah. Bangi abataasobodde kusiiba bali ku bitanda, balwadde, baganda bafe abali mu ntalo, abataakombye ku mpeke ya mirembe ffe gye tubadde najo mu kisiibo. Ffe nga twaniriza kusiiba bo nga baaniriza bbomu n'amasasi. Bannange twebaze nnyo Allah otumazaako okusiiba, tumwebaze olw'ebyengero ebingi byatuwa. Wahuka lahu wanyushkaru, lwaki tetwali mwebazizza? Ani gw'oyagala okwebaza bw'atabeera Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa? Gakasanga Allah yasinzibwa mu butuufu. Mu byonna abantu bye basinza babisinza mu bukyamu. Atenderezebwe, asinzibwe. Era nkakasanga ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah gwe yatuma mu nsi eno n'atuleetera amawulire ag'essanyu ag'okuyingira ejjana. Ati n'ategeeza amawulire nti abanaajemera Allah subhanahu wataala tebalinaayo okugyako omuliro. Saba Allah sookusaasira n'emirembe ku nabbi oyo eyakola omulimu omunene okusomesa obusiraamu ne basahaba abamukkiririzaawo mu kaseera akataali kangu n'abagoberezi baabwe. Naffe nsaba Allah atukuumire ku ddiini agituttireko atuyingize ejjana ey'emirembe. Abooluganda, abaami n'abakyala, usiku bitaku wallah, mutye nnyo Allah. Mbakubiriza nga nange neekubiriza tutye nnyo Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa. Ekyo nno kyokka Allah kyatwagalako. Wadhalika bifiili lawamir, ekyo ekigambo kibeerawo nakubanga tufaayo nnyo okutya Allah nga tukola ebyatulagira. Wajitinabi nawahi, nakubeera nga twewala okukola ebyo Allah subhanahu wataala byamusitiizaako. Washukuru rabbakum, ekyo bwe mba nkimaze mbalaamira nga mbakuutira okubeera nga mwebaza nnyo Allah ala itimamu siyam, okutumalizaako omwezi gwa Ramadan. Omwezi gwa Ramadan alladhi huwa siyamuhu rukunu min arkani ddin, okugusiiba mpagi ya busiraamu. Fahanian liman saamahu imanan wa ihtisaba, n'olwekyo tuyozaayoza abantu Allah be yasaasidde ne musiiba omwezi gwa Ramadan nga munoonya kusiimisa Allah subhanahu wataala na kumanya nti waliwo okubalibwa. Ne tusaasira nnyo abantu abatidde okusiiba minal muslimin, mu bantu abeeyita abasiraamu waliyo bangi abataasiibye. Abamu nga twabeerabiddeko nga bali emmere emisana, so si kutunyumiza. Omuntu n'omusanga n'ogamba yi lwaki tosiibye buraadha? Nadda mu kusekaseka nakwebuzaabuza, kyokka ng'ekisiibo Allah yakimulalikako si mukyala nti oba ali mu nsonga zaabwe ez'ekikyala, naye nga mulamu ageze ne ku mulimu n'atasiiba. Bannange bw'osiibanga webaza nnyo Allah okusooka okukuwa obukkiriza n'omanya nti oteekeddwa okusiiba. Wali abantu nga balamu naye nga tebaasiibye, abo nno bali ku kabi, balinda olunaku lwe bayingirizibwa mu kaburi awalu laila, olusooka lwennyini abo baagenda okibalaga lwaki tebaasiiba mwezi guno gwa Ramadan. Thumma ayuhal muslimun, abooluganda bampuliriza, inna yaumakum hadha, lunaku lwe tulimu olwaleero yaumun adhim, bannange lunene olunaku lwe tulimu lunaku lukulu.
mudini ya feyobu silamu. Fahtalimuhu muliwe kitibwa. Waadhimuhu mulugulumize nga Allah ya tulagiro kuwela nga lugulumizewa. Olunako olukomekerezo umulimo. Tengisembayo esatu. Yoteke duo kola nga tusibula na mawadhani. Yagamba Allah sifana wa ta'ala suratul ala. Nagama kadi aflaha man tazakka. Wadhaka rasma rabbihi fasalla. Abantu abasibye kisibe kirungi. Beba abagenda okivwa amunga bakoze emirimu esatu ekisibula ekisibo. Omulimu ogusooka man tazakka. Abawadde zakatu lifitiri. Zakatu lifitiri wajiba ala kulli muslimin swamu. Sawaum. Kabiruhum wa saghiruhum. Okuwa zakatu lifitiri teka kuli musilamu yenna kumkomerero ekisibo omwami omuchala bana bato bantu bakulu abalamu n'abalwadde bonna kikakata ko kubera ngo batolera zaka rabbul bait gwakulira nyumba n'olwekyo abatode zaka kyemwakoze mwakoze kikulu nnyo abatanatola zaka na yungo usawazi mubulina. Fabita kibila tul-ihiram. Imamu wa ingira wano. Na agama istawu. Na tola takibila tul-ihiram. Obude wazaka wabuwendeko. Na ye. Ebanja liya zakari watezivudeo. Awata na jitola. Teka okubela nga mjitola. Kabwaan nga musa sula ebanja. Naite mugenda kufuna mpera za zakatu lifitiri. Echonga Allah cha ino kubawa, mugenda kufuna mpera za sadaka. Nege zule mejitola. Wabado sola, togitode mubude, aina hidi wewede togitode, eteka edino kutolewa. Epera za zita fanana, togenda kufuna zakatu lifitiri. Ye nata na jitola, tosubi la kufuna mpera zayo. Na yate teka, okubela ngo juwayo. Noluwecho. Umulimu gw'okubiri kadi aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi bomala okutola zakatu lifitiri ekiddako okutendereza Allah ne takbira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allahu Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamd umulimu gw'okubiri twagukoze yana wana tukukomekereza nagwo takbirati ezo fi idu fitil muidi ene yoksi bulukuka ziko miao ziko miao ziko mwana na idi eza idi aduha tugenda nazo munako ezo okusala zona esatu ezo katuziko mezao abazifunye beba abamaze okutola zakatu fitili nibatandikira okubirenga batendereza Allah ne takbirati ezo ne azkari endala. Allah mekomekeza ayo nagama tufaswala. Uwe mwale ukula zakatu lifitiri. Note ndeleza Allah subhana wa ta'ala. Ukilozinga, ukusibula kwa Ramadhani na swala. Yenu jetulimu. Ayo Allah tukusaba. Jetu wako zeyo yon na abadu abadu wanuwari koze. Basiba, kukumele wa Ramadhani, batote zakatu lifitiri. Bazeba kutendeleza. Sawa wane wali muswalanga wa kaka wane mkutuba mwe wali. Ayu Allah sawa ukilize. Okusiba kwa fwe. Nemi nino jafengeti kuzuru wale ero. Abolu ganda. Bumalo kole ebyo. Allah subhana wa ta'ala kino chakua. Mubiangira biyakua. Yarija ul muslim. Bobo wa siba ulungi. Notola zaka. Takibila nojikola. Ogenda kudayoka ya umini wala datika umoku. Ngolinga olunaku mama ulu ya kuzala. Mina dhunub. Eivone lezonga Allah subhanahu wa ta'ala mazami wakula. Aga kuso yye. Gwa gendo kuwe rumga ya bato kudamu. Okula mazami. Aga gendo kuza ayate mubuzivu. Allah subhanahu wa ta'ala bukwa nyaka mazami. Nasalu Allah ta'ala anayala na jamian. Minal makbulin. Fi hadha shahri karimu. Sawa Allah fe. Natu semu abu. Bakiri zo kusiba kwa afwe. Alayidi. Onakuluwa hini. Faruhun. Libera sanyi. Washukurun. Na kweba za.
kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala bima atamma Allahu bihi ala al-umma min ni'mati itmamu siyam wal qiyam tumwebaza bingi naye kisingo lwa lero kutumalizako kusiba nokubelanga tuyimirira banange guno omukolo gwa mbaga Idi kitegeza mbaga ne banafa bala balina obubaga obwabwe naye ffe tuli ku mbaga eno ey'obusiraamu embaga ebeeramu kutya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga ebeera ku nkomerero wa ibada ffe embaga ezaffe ne idi ezaffe zizira kubeerawo ku nkomerero wa kusinza Allah fa idul fitir idi ya mwene ya fitiri yakunu baada ibada tisiyamu ebeera luvannyuma lwa ibada ya kusiba wa idi ladha ne idi adha yetugenda okusala gye bujjakaawo after 2 months yaati ibada ibadatu lhaji ebeerawo nga tumaze ibada ya hijja nolwensonga ebo zibeeranga idi ezo obubaga obwo bubeerawo baada ibada tulina okwetegereza obutata ibada zaffe wal amal bil khawatim bannanga emirimu allah gibala ku finishingi ku nkomerero yaagyo fafurahu biidikum mubeerenga musanyuka ne idi yammwe mujaganye mweyagale naye mwegendereze nnyo okutabuuka nsalo kukola binyiza allah subhanahu wa ta'ala ebiyinza okufuuka ensonga ate ibada gye mwakoze mugitire ku mbaga y'olwaleero mugende musanyuke olusiraamu tebugaana muntu kubeera n'emizannyo abaagala ozannye emipiira muzannye abaagala ogenda okuwuga mugende kubanga ebyo byonna obusiraamu tebubigaana naye mwegendereze nnyo abalabe b'obusiraamu bye babaleetera naddala mu lunaku n'olwaleero nga sheitaani ekomyewo okuva mu liivu sheitaani ebadde mu liivu ey'obukake nga si yaabwe eyagalire fi shahari ramadan allah alagira bulagizi nti mugisibe ku njegere tebuzaabuza baddu bange abali mu kusiiba olwaleero lwekomawo liivu yaweddeko n'olwensonga y'abasiraamu beere beegendereza nnyo obutata kisiibo kyammwe nga mugenda mu masanyu agalimu okunyiza allah subhanahu wa ta'ala nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti omusiibi alina essanyu lya mirundi ebiri tusanyuka nga tusiibulukuka okusiibuluka okw'obulunaku tubadde ku misigiti buli omu abadde asiibukira nga abadde n'essanyu n'olwaleero lunaku lwakusiibulukuka idul fitiri lunaku lwakusiibuluka kuva mu kisiibo tulina essanyu ate waliyo essanyu eddene yetugenda okubeera nalyo nga tusinkanye allah subhanahu wataala nsaba allah atusinkanye atulage okusiiba kwaffe barakallahu li walakum fi qur'an alazim wanafa'ana wa iyyakum bima fihi min alayat wadhikr alhakim aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha alazim li walakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim allahu akbar allahu akbar allahu akbar لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله التوحيد أصل الإسلام أصله الأصيل وركنه المكين فاعبدوا الله مخلصين له الدين على لله الدين الخالص ابولغاندا بامبوليزا تولي مخطبه يا ايدي يغالو كوباجوكيزا ابسلامو بافو ندرتنا ماكولا عباده زينو نجتوغام كاتنجا يا صوم كسالا كوكولا حجه kugondera bazadde n'ebirala fatawhidi huwa alasl njagala kubajjukiza nti okutongoza allah n'okumwawula kyekikolo ekikulu mu ddiini komayaati ibada ebijja oluvannyuma lwa tawhid bikkirizibwewa allah kusinziira ku nzikiriza gy'olina abooluganda abasiraamu waliyo abantu abakyali mu ddiini muno naye nga obuzibu balina tawhidi ekyagaanye okukkiriza allah kukyagaanye balemedde mu masabo
balemede kuyirizi balemede kwesigamira ebintu ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwa khalikukum, katonda inanyini kuwa kubatonda. Waraziqukum, yabawariziki ate era yababeezaawo mu buli mumbeera yonna, baleme kubalimba. Allah agamba nti afaraaitum ma tumunun, bantu mmwe mulaba embeera gye mbeeramu ey'obufumbo, tulowooza nti mmwe mwetonda olw'okuba omwana gwe wamuzaala. Allah agamba nti antum takhluqunahu am nahnu lkhaliqun, temumanyi nga Allah ye nannyini kubatonda munnabaana za bamama bammwe? Abooluganda, tumutongoze Allah subhanahu wa ta'ala. Hakiku tawhid, bw'onookola tawhid okutongoza Allah ebirala bigenda kutereera. Seruganda ali wano nga tawhidi egaanye, ng'olina ebirala bye weesiga ebitali Allah subhanahu wa ta'ala, oli kukabika nnene nnyo. Inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi, abona atuuka mu maaso ga Allah nga olinayo kashiriki ke wakola, Allah tagenda kusonyiwa, tagenda kusonyiwa. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, abakola amazambi agatali shiriki awalala Allah ayinza okubatunulamu. Thumma usikum biwasiyati rasul sallallahu alayhi wa sallam allati kalaha wa huwa yajudu binafsihi wa yualiju sakaratil maut, as-sala wama malakat aimanukum, banange mbakubiriza mbalamira ekyo nabbi kye yatulamira mu kaseera we yali ng'ali ku njegoyego z'okufa. Nabbi okufa kwa munyiga ate nga mbaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye mbigambo bya wa umma yagamba nti sala alamira Abubakar, Umar, wani abeko abakunganya abetolodawo abagamba mbalekera umma, naye nsonga enkulu swala. Ayuha al-akhi al-karim, muganda wange aliwo nampuliriza, tumazeeko Ramadhani, tubadde mu misikiti nga gijjula, limadha la tusalli, ekiugaana okusaala ki nga Allah subhanahu wa ta'ala akuwa riziki, akuwa omukka gw'ossa oguli fresh for years, emyaka gy'owangadde akukuwera were, abantu bali ku bitanda, abantu bali ku artificial oxygen, kumukka omukolerere ogw'omubicupa bagubasasuza buli lwagusizaako, olunaku bwe luziba n'agamba mujje abamuliko biru eyeyongeddeko kati muli mu bukadde butaano, muli mu bukadde munaana. Kiki mutalaba wano ku taimu ya korona? Allah subhanahu wa ta'ala natuwa omukka netussa n'ogussa guli fresh gwa bwerere, nakusaba mu budde obubwe kubanga Allah obudde bwe yatuwa mulimu obubwe n'omubeeramu n'obwaffe. Obwaffe bwe businga obungi, obubwe butono. 24 hours fi lyawm 24 saa, agamye muweke esaawa emu kubanga eswala zesaala etaano tezisukka saawa, buli swala ya dakika 10-10. Obudde bwa Allah tobuzanyiramu. Bananga abatasaala, emirimu gye mukola gyonna mifu olw'essala. Fala ahadu lladhi bainana wa bainahum ssala wa man tarakaha fakad kafara, nabbi agamba enjawulo wakati waffe ne wa Peter simanya. Gwe tugamba nti enjawulo yange ne Peter nzeze Muhammadi yeye Peter la assala, bwe beeganye nabbi agambye nti fakad kafara, oba omufaanana erinnya lisigaze gwe Muhammad kalibeerye nga lye baakuwa erya nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Gwe Abdallah erinnya Allah lyasinga okwagala Abdallah, naye ne banaali kutuuma togenda kulyanjula mu maaso ga Allah ti njagala jjana lwakuba nze Abdallah. Fassala assala, mbalamira musigalenga musaala musinze Allah subhanahu wa ta'ala. Nga maliriza baddu ba Allah bampuliriza, ijitahidu fi tarbiyati al-awlad, mufeeyo nnyo ku maka gaffe, abaana baffe be muzaala mubalage ekyokkola. Omuntu atagenda kufuna buzibu n'abaana
abononese yoyagezeza akobaya gechokola benyine bagana la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha Allah taka kama mtu chatasobola nolwecho kologugwo fitarbiyatil awlad ebana aterera Allah atelemo mukisa bebina gana Allah agenda kufuna na bo na yego na wengine ndo musango gogali za abana neema ni dhayya hadhi al amana abantu abagayali ndo vuna nyizibwo faalamu anna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mukimanye nti buli omu aino vuna nyizibwa mulonzi buli omage na kuuzibwa kuvuna nyizibwa Allah yamukwasa ani go yagala alabirira abana bo ani go yagala afeyo lya makago banangi mufeyo nyo wakadhalika na ekira la kusoma ya maka abami na abachala mlio mwategerero loye adul hukuka zaujia mlio mwaza nye pati ye maka amaka mgena gole kigale kerani omwana wabani kubaja maka obobu wala abamu zara bamu inakobu vunangizi banobu inza bari bamu lisa bamu nyesa bamu suza nebamu kuwa bomu yiso obubi okujja kongo Allah takwa deba na babu wala ekyo chobo sumira mumaso nolweche mufeyo nyo okubera nga muna vidira makaga mwe muna kungazi no abantu bamwe mbagondeze mu tunakulu akusanyuka kuchusa kulia mubagulire ebyo kulia baliye bavunanyizi babu mwe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أبينا بنا بروالا نابا شالا يمين ايوان ويكا حضوهن على ستر والحجاب بليومان على بنجل جامعة الزامة بانتوابو انت حجاب كلا جيلو شعب السلام وقوامبالا كلنا ما تيكا مدين بليومان جندو جزيكو بعض الآباء أبزلت أبامو أنتم السبب فتفوك انسونغا في تبرج والسفور لبناتنا وزوجاتنا وكبير أنغا أبوالابا فلوى شالابا فباكو ناما باكو نامولابا تصولا بوغي لكو سينا چيندي إباكو نامي أمو بوغا ويقولا إذو كبانغا وغينا كدوكا نو إباقوليرا وكبانغا وغا مغيني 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 Mankala laka niya kugama atyo usilamu buli omwabu kwa langa wayagala. O usilamu buli nama teka kubulichimu. Tebu kiliza mwana wabu wala kuna ma. Nodo ito tufenyo kumsongeyo. Tumagambi ku anava gani ala tagenda kufunana. Na yese Uganda omwala na kunama. Obamu chala wana kunama. Nga gwensonga. Tewa mufa hako, ogamensia chuka, muwe za tuluku modern world. Kale rinde shigambe chonocho, geranga babikubuza. Ogameti ya Arab, umlembe kutu alimu, tegwali guligwa Muhammad guwatuma. Nolwe chofetuleke, tuingire jana, tuwali kumlembe mupia. Eksembe la yodara, mbakubu yudiza, elanga mbakutu kwa galensi ya mwe. Fahubul watan minal iman wal islamu. Kwa gale nsiyo, cha mudimu. Allah wabaku wade nsimu wanga alida. Echo chive la chivu unji nyo, waliyo sawe na wali muntaro, baluwa nina kube langa kuwa ambasi wanavela. Chini nganga Allah kuwa chivanja, neweda vilanga wali awasu na mkaziko. Nenga goineshi komera, chini kuhafu eka. Lakitu wega za Allah, nuchagala. Obo ino kwa gale nsiyo. Wana ito wa gale nsiyafu. Nsiyafu Uganda kilabo. Eriwa na Uganda. Abasilamu tebele chakula vilako. Omutu babanga atambula munsiye. Nolye chikuta cha memvu. Nokisula. Obaka vwela. Nokasula. Tulaze uvunangiwa wa kwa gale nsiyo. Aba mtu uzanti. Aba tukulembi yate tubagala. Nolye chobiatu tama. Ale tubawo musolo. Nolye songeyo. Bajeba bijeo. Aa, bandange tuagalensi ya fwe.
twagale na fetu benyina benyini obuchayo obungi bubi bukoze sensobi nokwagala okungi kubi kukoze sensobi ebintu mbiteke nga mwakati kati awo hayrul umuri awsatuha eye polisa y'obusilamu ekisinga obulungi mu ddiini kyekyo kibeera wakati kati naye okuba kwagala muntu mwagale naye toyita allah wakugamba koma kubanga okwagala ennyo omuntu akola ensobi kyokka n'ogidifendinga naye ng'akoze ensobi olw'okuba mukwano gwe omwagala nnyo n'obukyayi bwe butyo omuntu bw'okyawa ennyo omuntu ne bwakola ekirungi tokikkiriza n'olwekyo temukyawa nnyo mujja kutomera ensi yammwe mugyagale n'abatukulembera kye tubakubiriza kuteekawo mbeera eyagazisa abantu ensi yaabwe kubanga tebijja kubeera ku sayidi emu abantu bajja kwagala ensi mugibaagazise alimuhimu buli omu afeeyo ebyokulaba nga ayagala ensi ye era ng'agikolerera tusaba allah agiteeremu emirembe basiraamu mmwe ekigambo ekisembera ddala musabire nnyo baganda bammwe ab'e falastini ikhwanukum fi falastini tuli muyidi lwakubanga tukedde tetumanyi biri falastini ku tv naye nga kyemmanyi okusinza ku mawulire ge mulaba sirowooza nti balina emirembe gino gye tulina egy'okubeera wansi wa imaamu abeeko n'ekigambo ky'abagamba bantu babeera mukumagamaga buli kaseera olwalero mwe mutunuulidde nga njogera ebigambo bali tebasobola abeera amagambo ga wano tamanyi bomuweeva fadu'u lahum binnasiri wattamkini tubasabire nnyo allah subhanahu wataala abataase era abasobozesa okuwangala obulungi bannange naffe twesabire tusabire nnyo abaana baffe tusabire nnyo eggwanga lyaffe tusabire emikisa ebyo allah subhanahu wataala byatuwa allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd ألا وصلوا وسلم رحمكم الله النبي الكريم أمركم الله بذلك في كتابه حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ورد عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين والنفاق والمنافقين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وتوبتنا يا إلهي الأولين والآخرين اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر اللهم اجعلنا ممن أوتك ركابه من النار اللهم آت ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم حقق لهم الأمن والاستقرار يا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين واحفظ بلاد الحرمين الشريفين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد عيدكم مبارك